and lifestyle. La manya nzisega molishit. Neka soka tubulire no mulala yagalo kuyambibwa kufunata. Ku 0757986069 tutere message ku WhatsApp. Njagala no kusaba na Uganda kubera bakaka. Okay. Gogeberira story ya nama yange. Osose jira balero ku YouTube. Waise wondo oze miezi nga munana. Ne olabye banga mwadide. Kati bwe buzito bwa process yo kuyamba omuntu. Ne munna oli wali akuweleza message. Naye galo muyambe ku olwo. Ebintu bino bya process. Nange nine tafali kwenzimba ne waba wazimbe ddala. Ne waba wazimbe ddala okulaba nti akola ki? Odda wano. Ne bwe mba mpandikidde embassy kitwala mwaka banga tekikola tebakola kugwa wekka. Ne bwe mba wakuvunana kampani ya kutwala bintu byaki bya process ne kyasanyu nnyo nti muganda waffe yakomye wekka. Ekyo kye nali mbagamba banja abandeetera wa tax embitirivu omuwala yakomawa ne nvaayo kaunzome saagala nnyo kujja jeje ku media kutandika kwasanguza byama by'abantu. Kyofaana vaayo ne mbaga bannange abanteeka ku pressure kumbuza omuwala omu. Omuwala ensonga nzikolako era akomaonge nakuza mwezi bwezi ti. Kyamakulu nnyo teyakomyewo. Wamunkwasi. Tewageze ku airport nga bwe nagamba. Teyakomyewo. Tewatali waabwe. Alika n'abaana. Kati omukyalo oyo alaga nti oyina eddoboozi. Diwayogera bakama bende bategeera. Bakama be bategeera olulimi lw'oyogera. Anti kati kye nkubuulira ffe tulina network. Okitegeera era kyova nkugamba munnyo nti abaana abo tebalimbalimba nnyo. Kozi ojja kutulipootingira. Tukozese netiwaaka yaffe mukamawo bimutuukeko. Ne bwe biba bimutuuseeko ng'olimbye gwe agenda osigala mu buzibu. Njagala namayanja omubuuze nti bakama we baategeera balina kye baamukola oba baayongera kutya. Baatyamuko. Okitegedde bulungi? Baatya. Era ne bamugamba nti ogenda kuddayo waka ne bamukola n'aka video akasaturating ennyo ne bamuteekako n'abantu kampani ye yeri ne bamutete bagiteekako n'abantu abanvuma. Omuwarabu akola ki? Alwanisa nze. Gwe mubuuze ko waliwo aka video ke bamurekodi naye alaika teyakalaba nakalaba. Kuba yali atuddawo, did they give you money? Did they give you food? Are you okay? Bambi naye nayogera mukutya. Okitegeera? Naye ebyo byonna nga tukimanyi nti ffe tumaze okubateekako ekinyiga. Lwaki mu bantu bonna bonna yasinga kwesigamako gwe ate n'otamuyiwa? One, nze omuntu bw'oba ne reason entuufu. Bw'oba n'ekizibu ekituufu. Ate nga oli wiringi okufiira ku mazima. Siraba lwaki sikuyimirira watenga okiririza mu kufollowinga protocol. Si bino byakulowooza nze kayanja nja kukwata omukono gwange nkuje mu kiyumba. Bangi betuyambye ne bakomawo. Bangi. Okay. Ne tufollowinga na wano ne sente zaabwe ne bazibawa. Kozi ogende bweru ne bakulyaza amaanyi zaayo nga wayita mu kampani. Kimanya mateeka era bodda wano kampani eno kusasula. Omukyala alaga nti baali baagala omusalaba kuteme gonna naye baateeseganya ne bamuwaako ekitundu. Ekintu ekyo mwakikwasaganya muti? Well, bwe kuba nga kwali kukkiriziganyako kubeera nayogera naye nga complaints z'omulimu omusala nti ne kayanja akasente kano kagenda ku ki? Ku mwana wange. Tiveroke maama omwana bw'aba akkiriza akasente kagende ku ki? Ku mwana we. Okay. Kati yakomyewo mu ggwanga lya Uganda. Agamu kusegubirawo ngali baddaddayo ogokugedde bwana kigge ekimu tekirobera mwana kutambula. Okay. So namayanja baba yakola ensobi n'agenda n'olubuto luli. Okay. Kati ategedde obuzibu kuba mukyala mukozi abaana alina bayitirivu alina abaana bameka alina abaana bana alina okubakolerera so bwafeyiringa ku mulundi gumu guno kiba tekijja kumukola bulungi ng'omukyala era nange muwagira namayanja wadde bizibu wabifuna ebweru. Nesi enkomerero y'ensi na wana Uganda wandikoze ki? Wandibifunye. N'ekirungi ffe wetuli abalwanirizi b'eddembe ne bwona abo ofunye ebirala tujja kuyimirira naawe. Okitegedde? Nekakasa nti oyita makubo matuufu ekyo kyensaba. Era nga bwe yakikola. Nga bwe wakikola okusooka. Ebizibu ebyo singa byakutuukako nga wayita makubo makyamu. Wandigenze kufiira bwiru. Okay. Kubanze nkimanyi bulungi bano abantu abakukusa abantu. Okudda mwezi expenses olw'okuba kayanja agambye at least yaku. Mami kicho badde osinga mu misingako. Bati njagala tubeere famili. Okay. Nga famili. Mama nkusaba tuddamu genda kola kutulekawo.
Ne hata inokuwa, kanzile kukusaidi ya mama. Kanzile kukusaidi ya mama, haino kukulele da. Siwe chili. Eno, enako mwana ndoza jia kuzeseza nga indiza mama we ya kabye. In fact, mkalangu kejo bi abademo. Nkaza mama matadayo. Abamu nebaganti, umwana inzo baba dati wakunizima. Soboka. Namaya nje. Wao mwana ono raji ya kabye nga mama wa mwrabiyeko. Abana bonna baagala mama ba mama baabwe. Okay. Ekikulu kye kya future. Ennungi eri abaana bo. So mwana namulabye bambi, era omwana alina kyalina okukola ayagala mama we. Okay. Naye mwana nga ye byensi talina kyategeera. Kuba mama y'alina okumanya nti sente bakola nkola ez'okusomesa n'okwambaza omwana. Omwana byatamanyi. So ayagala mama abeerewo. Kubanga yetaaga omukwano gwa mama. Omukyalo ono, omwana oloza n'amanyira mangu embeera ye Uganda n'obudde bwe tuwangalira mutalwale. Kizibu nnyo omuntu okuva ebweru n'amanyira obudde bwawa. Omwana oli ono gwe baleese omuto. Ejja kumutawaanya muka embeera. Kuba n'abantu abava ebweru nga wangaddeyo nnyo myaka ebiri. Okugenda mu maaso n'embeera yawa. Otwala mwakaseera sebe emmere yawa neyawukana n'eyeri. Naye nga bwali mwana, nja kusaba omusoose mu ddwaliro, basawo bakwa advising ekyekyokukola bamupime, kuba eri tebabagema ndwadde biki ebyo. So olabe nti omwana wo ajja afuna eddagala wano mu Uganda. Muganda waffe Namayanja mu mboozi gy'anyumya alina musaidi y'ennaku. Sister we yali kasente ke ka myezi munaana, jjukira bali bamuwa kitundutundu, n'atuko zimusaba akomezebwewo nga yazirya. Empara na yeyongera genda maso. Sisto yo baddo mumanyeko. Omwana wezize myezi munaana njagala kudda. Okay. Kuba emyezi egyasooka myezi munaana nalimbala nti nkunyanyizaayo bukadde bunane ekitundu. Okay. Ninjogerako ne bakama bange. Kwazireizeeyo omwana wakankomewo nkole ne bangangulira omwana passport. Nga emyezi munaana obala ekitundu tundu kyewadde bakuwa kikukola miliyoni nnya. Nyakitundu. Aha. Bwe nabagambako nkomyewo omwana nzireyo. Omaloddeyo. Okay. Nabagamba mpozzi nga neekolera nze neesasulira ebinkomyawo. Omwana ne mugulira National ID ye Saudi ne passport nange neesasulira ebinkomyawo. Kati bwe nakubira sisita wange oyo yali asevinga sente zange. Saawa ezo yalinayo 500,000. Kunya n'ekitundu. Endala yali yazikozesa. Ebibye obibyo. Ebibye. Okay. Nezifa. Sister ne namba gye yampa Namayanja. Sister onengezaako kumukubira. N'agaana okujja. Wanene. Mu processing nga tuyamba Namayanja oyo kudda wano. Okay. Kuba yali akontradictinga. Awoza kampani eno yantwala ateno. So nga njagalayo wa family. Anyambe. Tuberenga tutambula naye tuleme kubera nga betumikiriza omaze na kola system owa family njagalo kibasigamu nabalwanire ku bana babwe chovola abantu bonganti omwana wa ino buze njaganyo family je muteke moroka yange tugende buli awetagisa nga njagalo kola nga bala bakondi munne nwandira muntu ono sikwe tumikiriza abantu kuloza njasula business za kubango lutalo olulwaliwo wakati wange ne company ya mutwala kumpi kutuka kwe blocking na ba company ye. Washitegera so yali ayogera company eno era yakimanyi bulungi nabo. Namubuuza ne company eno si yakutwala. Nambulira ndi ate company eyo agent waayo ate yantwale ne mugambo kirabye bwenkizudde olwo ni ku nsonga zo. Washitegera so nayagala nnyo tubere ne sister we. Sister nga bulimu okubira amasimu tajja yatuuka ekiseera nga enamba zange takyazikwata. Naye nga ate Namayanja bamuggyeko essimu. Kubanga we bamanya ndi ensonga nziriko olw'okutya okunjabawala bwe essimu ne bagimukuulako. Kati n'embeerawo nga njagala okwogerezeganya naye njagala okumubuuza oba yakubiddeko ku famire ne famire njikubira ate sister talespondinga. Mugamba jantugendeko mu ministry waliwo ebbaluwa ze tulina okutuusa wanna wano naye nga tajja.
Ekyokulya akasente kiba kitegeerako. Ekyokulya akasente sakitegeerako. Nenze nkimanyi nnyo abantu abeeyisi abalya ssente z'abantu ebweru beeyisa bubi nnyo naddala nga bategedde omuntu nti akomawo. Kuba tebaagala dde. Kozi omuwala namukubira ng'essimu jangu tugende wano munaye. Papula zino weetaagako omukono gwo. Yagano kujja talinyangako ku ofiisi ya. N'ekirungi kye mmanyi nti yagamba namayanja nti nali ngezaako okumukontaktinga. So namayanja story yagimanyi bulungi n'ekisagala nnyo gigenda mu detail. Kubanga kye nali nfa muwala ono okomawo. Kyamukisa mulungi yakola ki? Yakomawo. Mulanga nga yandajanira bambi kayanja. Ngezezaako bano, ngezezaako bano, ngezezaako bano. So ne mugambo mmanyi nja kuyamba, nja kuddeka. Okay. Omanyi abantu babeera eyo ne balowooza nti buli gw'oyambye agenda bbeera mu kamera. Kino tubale tusobola kyebeera kuba omuntu abadde yamanyi okwa wonna. Already yasooka mu kamera. Kubanga tosobola awanika mukono n'ogamba ani yayamba muntu ono naga erinnya eritata siwosaako ke oba si. So munaye mukyalo esitole bw'eri okay. Naye nze munaye victories zonna zidiza Katonda era sikkiriza nti nze yamuyamba okuleka Katonda nze mwebyo sibyegulumiririzaamu. Okitegeda bulungi ekyo si kyegulumiririzaamu nze nga kayanja. Ninakuyambye ndi muntu. Ekyo Katonda kitiibwa n'ettendo tukikola ki? Tukimudiza. Lwakyo baabo bwe mba njogerako n'abo abantu. Nimuna wina obuzibu naye tusooke tusabe ki? Katonda nga nange bwengezaako. Ate nno ku bwereere. Namayanja yagala yampayo wadde olwataano. Yangambye oyinza okuba watoola ku zizo ezaawera. Yangambye weetoolola ng'eno n'eri. Kampani zonna nazituukako. N'entegeera obutuufu nti wano yayitirawo buyitiza eno si yamutwala ne gye yali ayogera mu vidiyo nga si yeeyo. Naye nalina okusooka okufayindinga ki? Amazima. Bintu bya bukambwe basajja nga baagalana kulwana ntalo za kutwala bulamu. Naye ebyo mbimanyi bye mpitamu bulijjo. Ekikulu mwannyinaffe kasita yakomawo Katonda nze empeera yange aligisa mu ggulu. Sina nno nakyemwagaza. Sina kyemwagala. Wonga oyogeddewo nnyo. Mwagaze nti njagala abeere bulungi addeeka amanye nti eriyo abantu abamufaako. Bw'atuuka okuddayo sobola omuyambako mu ekyo. Bw'atuuka okuddayo era nnoonyeeko tuyiye tuddemu tulaba nti addamu atambula. Kale.